Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu. Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu, naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha talina yadde obuzibu. Samantha talina yadde obuzibu, naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha tamanyi yadde okuyomba. Samantha gira chicho oyagala mu njagala kumanya Jack. Kakati ekintu kiri bwe kiti. Obuzibu ensonga zino tozimanyi bulungi. Simanyi nangeri gye ntandikamu kuzikunnyonnyola oba onazitegeera. Simanyi oba obwongo bwo bunaaba busobola okukwata obulungi. Omanyi nze Namata obwange bwo bukwatirawo. Nze ne Jacob twali tweyagala. Tulira. Naye ebintu bino tetwayagala kubiteeka mu lwatu buli muntu akitegeere. Kwegamba yali secret yamu. Kubanga Jacob yali tayagala na kumanyisa Samantha. Kyava ngamba Namata wotuuka wano beeranga mwannyinaze. Nenze ng'ate mu kujja ewuwe ekyandeeta nali lubuto naye ng'anoonya engeri gy'agobawo Samantha. Era olubuto ze zimu ku nsonga ezandeeta wano. Byonna nga bwe mbikugambye nga tetwagala Samantha abimanye. Kwegamba ky'ogamba ekyakuleeta ewaka bakufuula nti oli wa luganda lwa Jacob. Si kyekyo kunfuula naye luno olubuto lwe lwatusindiikiriza okwerimbikamu ekyo ekiti nti ndi muganda wa Jacob, kubanga okimanyi bulungi nawe Samantha mugumba. Samantha tazaala ate Jacob amaze okubitegeera nti omukazi gw'alina mu maka tazaala. Tunuulira amaka ga Jacob gano gonna gabeererawo nga temuli mwana. Nze wensobereddwa kati waawano maama oyo omulaba ali mu nnaku ye. Ate ova eri omugambe nti oli lubuto lwina baamusiba tabaniwe yafa, ate kati ova eri omugambe oli lubuto afudde talina mwana. Kwegamba otandika okuleeta nti oli lubuto weba naakizuula nti nno olubuto si lulwe kale nti oba sitolina. Ate awo oyogedde bubi obanga ogamba nti ebintu byange ne Jacob wabirimuuko Jackie. Ate maama aba akola nsobi okweraliikirira. Ayinza ki okweraliikirira mbu olwokuba oli ali mu kkomera bw'ate ono yafa naye ate nnina omusika. Kakati munnange era nze nneewuunya lwaki maama aba munnaku. Nze alina omusika, nze agenda okuzaala omusika wa wano. Kyoyagala okuŋŋamba oli lubuto oyo omwana ye musika. Tonaala agenda kwegamba mu ddwaliro kukebera nti ye musika. Kwegamba gwe oyagala kuŋŋamba weerowooleza dda nti gw'olina omusika. Munange Jackie olinga omutume. Ate omutima otya nyina ensonga lwaki nkubuuzizza oli lubuto kuba maama ali mu nnaku. Ate gw'ova eno ogambe nti oli lubuto naye ajja kutandika kyeraliikirira mutabani we yafa takulazeeyo nti oli lubuto. Olwedde akimanyi abadde alina omukyala ewaka mu maka gaabwe amumanyi atandika ate okugamba nti gwe oli lubuto ng'omukyala ewaka tali lubuto. Kati kyoyagala ogamba nsiba Jacob omwana. Kyandiba ekituufu olabika omumusiba. Gundi embuto tezimala kwegamba tezimala oba nandigambe tezimala geetimba neerowo olubuto alabika. Gwe mukunda babwoti wontunuulya sikulabikira muntu ali lubuto. Tondabikira gwafutunula bw'atyo olubuto abeera ali bibye tafaananika naye wenna wennoonyirira otugamba oli lubuto. Gundi ate embuto si ze zimu n'omusajja gwe ngenda okuzaalira omulaba. Kaakati ate nze mbeera naawe kunnimba. Kati kyogamba gwe olw'okuba nti wazaalako ye. Ate nze nga lwaki sizaalako? Anti olw'okuba nti wazaala n'opeeruuka si buli muntu nti alina okupeeruuka. Zino embuto ezimu nnongooseemu Gundi. Teri bya bulongooseemu kati onnimba etteeka okuba olina kwobala. Simanyi obala amaka ga Jacob. Kati Jackie olinga agamba nti oba nze nnimba. Era olabika olimba. Kufaananira abalimba. Kwegamba engeri nze nyina kyembadde njagala okumanya. Olowooza nandivudde mbanga n'enkuzza ebbali nti Namata baako kyolambulula nti kino kiri bwe kiti ne bwe kiti. Olinga agamba nti wano nina kyembalawo. Kituufu olabika olina kyobalawo. Kubanga
maama ali yenna musanyufu essubi kati lyonna aliyinamu gwe agamba omwana wange yadde yafa naye kasita alina gwagenda ozala gwe naalabirako. Kaakati gye kisooka osimbe wakati singa Namata nina kyembala wano sandi esitudde ate sinza yesitula gye nalindi oyo Jacobo mwenyini yeyansitula naŋŋamba jangu wano mugana amaka nze sibala gano maka nze nange nina omutima ogulumirirwa omusajja oyo mugagga nnyo okubeera nga talina mwana ku nsi nze lero naamala obbazaalira omwana waabwe nga mubawa. Namata mukwano kati njagala nkubuulira okuva na leero teri mukazi azaala ku nsi mwana ng'ategedde nti mu maka gaabwe bagagga n'atabaako kyabala abalala babattano battola babasse nazaala kwegamba n'alaba nga oyo omwana we yagenda obeera mu kintu kubanga babirwanirira abazadde b'ennaku zino oba baabaki. Kati kyogamba nze yasse Jacobo kedde oyinza okuba sigowa musse naye nkulaba kati olabagana amaka oyagala okedimogereko gonna ogasigaza olw'okuba oli lubuto lwa mwana. Kati nze ndaba Jackie ddayo obeeko by'okola ebirala nze Namatondeke onneesonyiwe ensonga zino tozimanyi gye zaatandikira ndekera emirembe gyange nkuze lubuto lwange kuba mpulya n'ekintu kinsimbirira ate nga mwana wattu eyandibadde annyiganyiga Mukama amuwumuze emirembe. Nze ndaba ekyo kyogamba ekikusimbasimba kikusimbya kajanja naye njagala oterere maama ali eri essubi alinamu gwe yenna musanyufu amanyi ogenda kuzaala omwana katusuubire totulimba. Wabula Jackie nze tojja kunsubula mbuulirizaako wano bajja kubuulira Namata omutuufu kikyali. Mwana wange owulira otya? Toweseetula nnyo osembera wano. Bannange leero nkedde maama ekintu kyensembye. Olabye oba obuyemba obwedda mpola osobola oyagala tuula otya? Ndi bulungi wano maama. Kale kati akaana kasamba abula baneewampa essanyu mwana wange zena ntandise n'obutabuuza bantu newaana bwewanyi olw'omusika bannange essanyu ly'embugaali kyokka maama ne bamala babeera balungi kitiibwa kyamu banfunye Jacob emirundi ebiri juzi nga nsisinkana ono omuwala kima ani ono omutonotono omuwanvu ani ma ono waamu akeeruyeru kali akawala akali kati kwano ka Jacob oba kaani ka Jackie ka Jackie tomumanyi ono omuwala yabeera nnyo ne Jacob tomumanyi Jackie? Simumanyi nnyo naye ndabika nga mulaba. Wali omuwuliddeko? Kale munnange nga mmubuuzaako ambuuzaako nga mugamba munnange ennaku eyangwako tunyumyamu awo munkyaye ng'obuze naye nansanyukirako ate olwo nga mukubya amawulire agaliwa maama ate naawe tomanyi tomusika tusuubira omusika omwana yansanyukiddeko nempulira nga bannange bambi nga yali ng'ayagaliza Jacob ekisinga nga ŋŋamba kankuze omuzzukulu wange era bw'oyo osanga Katonda kyo kye yansasuddemu naye bambirabirira olubuto lw'omwana wange maama ekyo sikisibuzi buli k'oyagala oba mata ente weeziri oba ki Jackie wanje oli otya? Ndi bulungi sina tabu mpozi gwe. Nange ndi bulungi. Nina ensonga nga bbiri ze njagala twogereko. Ekisooka nga tebannamanya nti nfudde ntuuka okwekweka. Nali nsuubiza gundi nankya nti tebajja musiba tajja funa buzibu bwonna. Kati kibi nnyo okubanga ate naye ali muki? Mukomera. Kati mbadde nyanfuneyo sente ze ngenda okuwa. Ogenda obalabeko luli naye mutwalire emmere emumala. Asigaleyo naye ye mutwalire ku mmere. Nankya
okole ku nsonga zaave mu kkomera. Naye okimanyi nze sijja tutuuka nja kufuna omuntu gwe tunaatuma. Bw'otuuka bayinza okusuubiriza. Bayinza okunsuubiza, bayinza otugwamu. Okay. Kati kinyuma n'otatuuka? Kinyuma ne situuka ne tufuna ku banna baabwe bennyini ne tufunako omu. Ne munnyonnyola. Ka tukole bwe tuti. Waliwo omuwala ngenda kuwa ennamba ye. Ojja funa engeri gy'omusinkana. Ofuna engeri gy'oyogera naye bamuyita Shiba. Mukwano nnyo gwa Nankya bw'oba otuma akole ekintu ekyo. Naye kakasa nti era tayogera ensonga zaffe zigale nga zaaki? Za kyama. Naye nga bali batya? Balungi. Kuba bw'oŋŋamba bw'otyo nti oyo omuwala Shiba. Bwe baba mikwano bonna. Ekyo kiba kituyamba. Shiba ajja kusobola gwoba okozesa ddiiru eyo. Naye nga nawulidde maama nti ayagala kutunda. Kiki otegeeze? Maama wo ayagala kutunda wali ewaka. Kisooka ennyumba nnene, alaba ennyumba emubijjiridde, talina gwali naye, jjukira Lwina taliiwo. Kituufu. Lwina ali mu kkomera. Ate agamba omwana wange yanfaako yali ambeezabeeza ddakiika emu, aba yayisewo dda n'andabako. Dakiika bbiri olumu wajjanga n'osula, n'oleka amaka ago maama n'obeera naye. Naye kati ssaawa zino yagambye kaasalewo agatunda aganda anoonya tisika ewantu ewatono w'aba abeera. Kale n'ebirowoozo buli wabeera mu nnyumba yabeerangawo ne weetala n'omuleekaanya n'omunyumiza emboozi n'obeera mu musudiya kati ebyo naabirowooza. Ate nina nekyenjagala okukugamba. Mama nga tonaba kuŋŋamba kyogenda kuŋŋamba ekyamawulire okubulirako abantu tekyandibadde kibi naye olowooza twakikoze mu budde obukyamu. Maama budde ekyobukyamu n'obutuufu. Anti kakati mama engeri wagambye oyo omuwala Jackie nze sinzaali awo amumanye nnyo kati n'omugamba ebyamasanyu gaffe. Mama abantu abamu tebaagaliza abantu abamu kati bayinza okuba abamu bawulidde essanyu olw'okuba Jacob afudde talese mwana kati we bawulira nti ate nze ndi lubuto. Mama olaba bankolerawo ebintu ebitamu okakana. Mwana wange teri agenda kukolako bulabe no weesigenze gumira ku nze oba oli ayagala oba tayagala oyo mwana alina okukula. Anti olowooza maama tetwandibagamye ng'omwana amaze okuzaalibwa. Gobaleke ne mwana wange otya nnyo naawe buli bwotya mu nsi muno tobumalaako. Kale nze sitya sirina kyentya nti olw'okuba ki kubeera olubuto ndukumidde ebbanga nga kyama kyange ne Jacob era osanga ekinyambyeko okulaakulako olwokuba tubadde tetubyogerayogera nenze kale maama kyensaba nga wagambye Jackie akome ku oyo. Tutuddamu kugamba abantu bangi tukibeeremu kale nze naawe nti ne Jackie yakimanyiiko paka we naazaala we naamala okuzaala awo ne bana babategedde. Kyobadde osaba kale tewali buzibu nkomye ku Jackie naye tabirira olubuto lwaffe naawe. Njega maama tulina kyoyagala kulya? Njagala ku buyembe obwo kukalweru. Linda kungenda kutumiza wansi eri kayembe kali kawomanyi oyagala musironi oyagala kati? Njagala gye batunda ali ku kalweru. Bagenda gireeta bwe guma oyagala tolidde ku mukene. Ampunyira si bulungi. Banaye kyana kyane jangu bebakeko wano akati ekituufu tagenda tundawo. Ekitegeeza yeebowa nnyo. Yeebowa kajjukira Lwina yabeeranga amukaayanya ogatteko gwate wamunyumiikiza obeera mu katemba n'aseka nze oluusi nabayitangako nga ngamba bamuyina abagezi ngenda otuukayo nga ye gwamulibbiza omusesa. Katukole bwe tuti ekyo si kituufu kyayagala osalawo maybe kizze lwambeera eriwo walowooza ali yekka naye ekyo ekirowoozo kifu nnyo kubanga ago amaka tukyageetaaga. Kituufu. Kati kyetugenda okukola nkadde ogenda munnyonnyola nti amaka ago tugeetaaga. Oba nveeyo nzije mbi mwegambire. Singamba oba okupapa okwo. Era njire nga nnindako. Mama tujja kuba tumukubye olina okupima okulaba nti talinaamu byalowooza. Nenzija nga mukkakkamu. Nga mukkakkamu ayinza n'okujja mu biseera nga alina mu ssanyu oba nga aliwo wakapatepate waali. Ayinza n'okutya n'agamba muzimu. Mu byonna kale wadde nga nkyekwese tukole bwe tuti. Funa engeri gy'onnyonnyola mukadde.
omulimberimbe omumanyise nti amakaago tugeetaaga gwe engeri gy'omugamba omulage nti ageetaaga teyeetaaga tundawo ekirowoozo ky'okutundawo kimuve muki mu bwongo kyogamba simulaga nti gy'oli gundi ate oba obadde otya naawe ate omulage nti gyendi agenda bigamba abalala gwe waŋŋamba mbu tulinderindeko tulabe abalala babadde batanjagaliza kakati ate we bamanya nti gyendi okyegedde tomulaga nti gyendi gwe funa ngeri yo gy'okola ki kati awo nkitegedde mba nyina engeri gye nyina omulimba mulage nti Jacob yayagalanga nnyo mubikolebwe muti mbeko engeri gye mulimbalimbamu awo tunakireeterayo naye tuvaayo mu sitayiro erimbi olina ovirayo mu sitayiro nga mami oba tumulimba enimenezo naafuna akasente mami tubeeko kye tumulimbalimba nti kapate kisiko tunaalimba ate wali buzibu naye nga mu byonna sooka omukakase aleme kubaako kyatya then kakasa nti nanki avaayo mu gundi mu kkomera lina naye bamwongerayo kati ngenda kikakasa naye n'ensonga endala newoba ofunye akasente mama osobola omulimba n'obanga amugulidde ekibanja ewalala n'avaamu omutima gw'okutunda kale kati katulowooze ku ekyo nga bwe ntegeka n'engeri gyenja okuvaayo nzire mu bantu awo kijja kukola kale Ugamba ki Jackie? Wano sigamba ugamba otya Shiba? Ndi bulungi kisinga ompisa litireti. Anti nyina ensonga ze njagala okugamba naye ng'ojja kunnyamba. Nsonga kyoba? Kakati ensonga za Nancha ne Rina. Badde njagala nzikuteekemu kuba nze ndi mu bigobako. Ensonga ezo sizirimu saagala zigendamu nnyo. Oyamba. Olina okuyambako ku bantu. Kati ensonga za Nancha ne Rina naye ekikulu badde njagala Nancha ye aveeyo. Ate lwaki Nancha avaayo ate Rina n'asigala? Nze mbadde nzigobako naye era nange nnyina eyantumye. Ani yakutumye? Nina omuntu eyantumye naye tayagala mwasanguza ku nsonga za Rina ne Nancha. Muntu kyoyo. Naye ate nga nange bwe neegenderayo mu kkomera bayinza okunteebereza. Okuteebereza nti ki? Kwe kusalawo nzije ntume gwe ogendeyo olabe ku Nancha ku nsonga ezo aveeyo kale tuzigobereko ddala nze nzigobako kati saa zino okuba nange bantumye obeeko ne byotwalira Rina omutwaleyo ku byokulya naye ye Nancha akole ki aveeyo. Naye kyesitegeera muntu kyeyo ye yakutumye ate ayagala kumanyikwa ate naŋŋamba ngende ntwalire Rina simanya ntwalire Rina ebintu ate nzijeyo Nancha. Omuntu oyo sijja mugamba era tojja mmutegeera naye kyenjagala onannyamba. Nandyagadde osooka okumanya omuntu oyo kuba atambobbi omutwe. Ate era tojja kumumanya kubanga bw'ogamba nti omumanyi twandikoze kino bw'oyagala mumanya omusango oba toguvuddemu naye bw'otuyamba omusango ojja kuba oguvuddemu oguviremu ddala osigaze emirembe gyobe nga tokyalina kyolowooza ate ndi musango ate gundi yakola bwati ate Rina yatta omuntu ate Nancha bakyaliyo kubanga bonna mmwe bamu. Nze banaye ebintu ebyo byantama. Tebinawe bijja kutamira nga tunaba kujjayo Nancha kuba Nancha lwataaveeyo naawe ojja kusigala omusango ojja kuba ogulimu kubanga bagamba mulya mamba ali omu. Kati linda ku mama wa Rina yakutumye oba Jacob yakutumye ng'ayamba muganda we nga tayagala mmanyi. Ate mama wa Rina antuma ati ate kati Jacob yafa ava atya mu kyogamba omuzimu gwe gwantumye ate sijja mugamba n'omuntu. Jacob yafa kyogamba wakakitegeera kati bulijjo mbadde sikimanyi bulijjo mbeera golooza lwaki Rina bamusiba ne Nancha. Kyogamba kubona ani yattaani. Kati olaba Rina yali master planner mu nsonga z'okufa kwa Jacob. Kati kyenjagala faayo nnyo kubanga baga mulyamamba abeera omu bwona ddaawo n'ogaana tuyambe Nancha aveeyo. Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu. Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha
talina yadde obuzibu. Samantha, Samantha, talina yadde obuzibu. Naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha.